أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين أما بعد أتندرز الله نيني بينزا ونيدي دي انتنو سيزفي الله سبحانه وتعالى ekigendererwa kyaffe ekyokubeera ku nsi kuno si kirala kyakubeera nga Allah asinzibwa mu bwomu bwe ebigendererwa ebirala byonna birina kujja nga bijjuliriza kigendererwa ekyo ekinene bwe kuba kulya olya kusinza Allah bulungi bwe kuba kuwasa owasa otebenkere mu kusinza Allah neri bazadde Allah lyakuwadde olizaala lisobole okusinza Allah n'olw'ensonga eyo ekigendererwa ekinene tahkiku ibadatullahi wahda kubeera nga Allah subhanahu wataala asinzibwa kale tunaba kutandika musomo gwaffe sooka okubajjukiza ensonga bbiri nkulu ezikwatagana ku swala tufeeyo nnyo okulaba nga tuyiga eswala naddala okufaayo ennyo okuyiga suratul fatiha omuntu buli wasoma suratul fatiha ng'amakulu agakyusa eswala efa abaddu bangi tusaalidde emyaka naye tetwekyekinga nsoma yaffe ya suratul fatiha eyo nno mpagi ya swala era abamanyi balaba nti buli wosoma suratul fatiha ng'amakulu gakyuka kikuviirako okwonooneka kw'eswala yo abaddu bangi tugayadde mu kulongoosa wekyekinge funayo omuwalimu atakwasa nsonyi omugambe kankusomeremu suratul fatiha bw'aba mwami funa omukyala wakuwulirize akusingako okusoma kulaani mugee mpulirizaamu alifatiha yange eri etya akutereeze wano ne wali naawe omukyala bw'otyo kubanga tujja kusaalira emyaka ate eswala nga efa ensonga eyo mugitwale nga nkulu abantu bangi tusaala naye ng'ebitege n'embaliga ebiri mu suratul fatiha nga bisusse ensonga eyokubiri bwe tuba tusoma suratul fatiha tetugisomera mu mutima tulina okusoma nga twatula oyatuza ng'owuliza omutima gwo mulimu abantu ng'amumunyunta bunyunyunta bw'ati nga ne byasoma tabikola ki tabiwulira ekyo kiviirako eswala yo okufa ky'osoma olina okuba nga okiwuliza omuki omutima gwo tonyeenya bunyeenya mumwa bw'oti n'obanga ayeekuba akaama akatawulikika songa ezo bbiri muzitwale nga nkulu buli musaaze yenna asaala eswala alifatiha kikulu okutereeza ensoma yaayo eno mu kulaani tulinayo ebitege mu ssuula ez'enjawulo oyinza okubeera ng'oli ma'dhur olina excuse naye ate ku suratul fatiha mwana wattu olina ogitereeza amanyi baatuuka ne kuleva egamba nti bwe tubeera ne imaamu ng'ensoma ye eyali fatiha ekyusa amakulu tetukkirizibwa mumugoberera singa obeera n'omuntu akusaaza naye ng'ensoma ye tughayiru lmana watuhiilu lmana
ng'ekyusa amakulu agali mu suratul Fatiha bagamba tumugoberera. Ekyo kiraga obukulu obw'okulongoosa ensoma ya suratul Fatiha. Ensonga ezo nga nzimaliriza bbiri, tuli ku musomo ogukwatagana ne sharia, obwetaavu bw'omuntu eri sharia, amateeka agafuga okuzza ku bakyala. Omulundi ogwayita twatunuulira enneeyisa ey'omukyala gwe bazizzaako, ateekeddwa kweyisa atya. Tutunuulira enneeyisa y'abakyala nga bazibbwako, awamu n'okugumya abaami nti bulowooza ku mukyala yenna akyuka. Wabula ne tukubiriza abakyala okusigala nga bannaddiini nga babba baabwe babazizzaako. Teriiyo kikozesa shiriki olw'okuba omwami waakuzizzaako. Teriiyo kikozesa buntuntu busolosolo. Mwami omulabi apaakinze n'oggyamu akatima asobole obutagenda wamuggyawo. Saagala nakozesa kigambo muggyawo, muganda wo, kubanga nabbi kye kigambo kye yakozesa. Oyo aba muganda wo, mwagalize essanyu nga naye bw'olyagala. Zamani kana yo nga nabbi sallallahu alaihi wasallam bw'atugamba, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, akkiriza Allah n'olunaku lwaki, lunaku lw'enkomero, ayagalize munne ekyo kyeyagaliza omuki omwoyo. Kiyinza okuba mukimwagaliza mu mbeera ya kukakwa, naye ate tokola fujjo lisusse, n'olikola ku munno, n'olikola ne ku balo, n'omumalako emirembe. Ensonga eyo nga ngimaliriza, njagala kudda ku sayidi ey'abaami. Enneeyisa y'omwami azizzaako omukyala, tutunuulire n'ebibala n'ekyama ekiri mu kuzza ku bakyala. Njagala kutandika n'enneeyisa y'omwami. Omusajja yenna azza ku mukyala, nga shariya bwe yakirambika, olina kubanga oli mwenkanya. Fisukuna, mu byensula mu kugaba ebiyungu. Mu bimu ebimalako abakyala emirembe nga mubazizzaako bwe bulyaza amaanyi obuli mu byensula. Awo nno abakyala bangi bakaayanirawo nnyo. Ensula erina okubeeramu obwenkanya okuggyako ng'okiteesezza na mukyala. Nagamba nti ayi wange ennaku bbiri zimmala oba olunaku lumu. Bwe kitaba ekyo, abakyala bawe ebiyungu nga byenkana. Ate ebiyungu by'osala, ono tomusalira bya misana ng'abalala obasalira bya kiro. Ebiyungu mu shariya bibalibwa kiro, simiki simisana, okuggyako ku bantu ab'enjawulo nga baasikaali. Asikaali akuuma ekiro, obulamu bwe obw'okusala ebiyungu bukyuka mu shariya nebibalibwa misana. Ati njagala babuuzamu abatali basikaali, ekiba mmisa abakyala ebiyungu by'ekiro kiki? N'ogenda eri omukyala mu malya misana, baada dhuhuri oyingiddewo, ogwo n'omukwano ogwo tegunyuma bulungi. Ekirungo kya laavu kiri mu budde bwa kiro, kiri mu budde bwaki? Bwa njawulo. Katonda tuga nti waja'alna layla libasa, nabafuulira obudde obw'ekiro nga kyambalo, kirimu ebigendererwa. Obufumbo bunyuma kiro,
Ne mu abatali ba askari. Ekibaweesa abakyala ebiyungu by'emisana kiki? Nja kuyita w'emisana baada buhuri. Kwasiri n'onyuka. Baba azina magalibi n'oteekako ekkanzu. N'odduka. Lusu omukyala omuleseemu okuwejjawejja akwetaaga odduse olw'okuba otya nnamba emu. Lwaki wawasanga otya? Ekiba wasisanga mutya kiki? Kubanga okuzza ku bakyala freedom dembe Allah yalita n'atuuka n'otugamba nti gwatya sigala n'atya. Lwaki wakiwekaluubiriza okubeera ku bunkenke? Eno buzibu odduka wa nnamba bbiri. Eri buwungeera odduka. Munaagwa ne ku nkonge. Ebiyungu bigabibwa kiki? Okujjako kwabo ba sikaali abakola ekiro nga bawummula miki? Misana. Abakyala mubawe ebiyungu. Tembalyazaamaanya. Era bw'oba tosobola kusala biyungu misana kiro, ebyokuwasa nnamba bbiri kuzza ku mukyala binyuke byenenye ng'embwa bwe yenenye enseko. Ate tosobola obutya oweeko omutya. Fa in khiftum alla ta'dilu fa wahida. Alimu akatengo kyalina mufia sigala n'omu. Tosumbu wa baana b'abantu, tozanyira ku baana b'abantu. Tosobola kwetengerera nakugamba nti ngenze eri omala kubika n'ofiisa abaimaamu n'ofiisa abamaseeka buli gw'olaba ku TV olinawo omuyita omubika. Oyo ni mukuru waffe. Olwanoonya oluwendo okufuna gy'akola ki? Ne mufuna emisango egy'obulyazaamaanya, egy'okulimba. Ekibafunyisa emisango egyo kiki? Laba w'owasanga oyagala ssanyu ate n'ofundikira ng'ofunye emisango na butanyumirwa bufumbo bwo. Buli w'otalimba n'obeera openi onyumirwa mu mareji. Ate nze neewunya engeri gye mulimbamu abakyala. Ate kizibu nnyo abakyala oba lwaki tebategeera nti mbalimba. Kuba omusajja alimba alabikirawo. Singa abakyala bamwe oba bafuna ennamba yange ne mmutegeeza nti bbaawo alina kuba ebiseera ebisinga nze mbawerekera, nze mbawoowa. Kati mulekere okubalimba. Mwerekirie. Nza nkubire bukubizi nti ono waayo yawoowa nti twali naye luli. Full stop. Uliminga kulimba mukyalo. Kumubuzaabuza. Ngenze mu ddalasa, tugenze mu lusirika lwa ddalasa lwa wiiki ssatu. Oli eyo limba kyalo. Lumu mujja kuswala. Omukyala akukime wano mu ddalasa. Oli nakasero otudde mbunagenda kapicholo. Lwaki mulimba okutuuka ku leve? Beera open. Mukyala omutegeeze nti nakola ki? Nawasa. Ati eneeyisa esookera ddala obutamma bakyala biyungu. Ntegerekisi. Ekyokubiri obusobozi. Buli awasa yenna alina okuba n'obusobozi. Al kuduratul maliya. Obusobozi obw'ebyenfuna. Financially ngeri stable. Atagala mu financially sooka onyweze omu gw'osobola. Waliwo nno ate omusajja nga ye tasaana na kuwasa wakubiri. Ye musajja ki? Talina busobozi. Ekyokubiri nga naye bamuwasa buwasa bamusuza busuza.
omukyala bw'abayi yakuwasa yakusuza kati ekikuwasisa omulala kiki byakulabirira okujja ng'omaze mumusaba lukusa n'omugaa nti maama Muhsin onzikiriza mpaseeyo omulala kubanga yakulabirira oyo ajja kukukwata akukuunyuuleko n'ebintu byebyo bw'onooba tokoze eki tewegenda kubanga agenda okulaba ng'omumalira buki yakulabirira ate onoonooza baki b'otasobola oba onoonooza baki kyobula abo bwe bafiirawo naaga atajja kumuwasa n'akukima n'okukukima waliwo omukyala omu nali mutendereza obujja bw'alina nalabanga buli we tumala okusaala isha ayimirira ku mulyango bwe tufulumira ng'akimye hajji ngaamukwata ku mukono namugaa tolina gy'olaga neŋŋamba ye mukyala ono obujja ng'alina bungi naye ŋŋendo kkinoonyereza ng'amutangira agenda wa namba bbiri ng'ate omukyala ye yawasa yalabirira hajji kati yawulira amawulire nti hajji alina keyakoze eki teyawuuye nga tamukkiriza kulinnyayo oba musajja watu yasalinkirizanga misana kati obwo obulamu obwo obuzibu bukaluba tookole bulaba tujja kwetikka ebizibu tesimanyi engeri gy'otunulamu mu maka g'omukyala nga ye yakuwasa nga byonna ebirimu bibye kubanga ndabanga ne mu ntebe abatajyamu ezitali zizo nga nesuuka za mukyala muwuliramu muty essanyu munzire mua how do you feel suuka zize entebe zize tivi ye kati gwe n'osigaza gwakutuula obanga ze okukyala okulabako ku bantu kubanga ne wagamba vaawaawo tegerekisi kati neeyisa tugigenderere nti buli wowasa olina okuba n'obusobozi obusobozi obwokubiri obwomubiri maani ki maani pawa nga mweri maani pawa kikulu naddala abakyala b'omulembe guno bagenda tukyalenjinga nnyo ku maani pawa kisooka banyumya bawulira ebintu bingi ebimu nga bo babiwulira ku bannaabwe babinyumya gwe n'alabira ddala nga tomuteekangako mu ssanyu ntegerekise eri eno ensonga buli omu yeefubeko abali wano buli omu yeefubeko nga n'ebimu ebikuyambako okubeera ne maani pawa bye bino wammanga bannanga obuteerabira bisimillah ng'ogenda okuyingira ensonga ezo kikulu okwogera ku linnya lya Allah oba mwakagyerabira emirundi emeka bisimillah ebakubanga etuweesa emitango oba senga twakawabyenkanaki nga tupakuka kyupakukira kiragawa obuteerabira bisimillah eyo dipatimenti nene nabbi yagituyigiriza idha arada ahadukum an yaatiya ahlahu bw'abanga ayagadde omu mummwe okugenda eri abantu be agambenga nti bisimillah allahumma jannibuna shaitan wajannibu shaitana ma razaktana asomenga bisimillah nitugisoma ddi naye ndowooza n'ekitugaana okusoma bisimillah engeri abantu bano gye basooka otuteeka mu question and answer n'asooka akwogeza eddakiika ng'ana bw'ayagala okwegatta lwaki tewangulira abaaya yes asooka kukubuuza biki naye gwe omusajja omukulu naye bakujjukizinga bujjukizi
nchisuka kutusula zeta agisa nusoko utuya na ngarena o shiraba te wazigula wakati mugendo kufa wenyonyo lako nga bismillah ya ganye noga unuke muba sekati bismillah na ajire sadi ajire tulubanyuma kato sanga na chochi tubuza ako utajikola chi kuhanga abantu abo asoka na kuoze sa alomchalo ya gala kwega tana yoze na amadugu na kuuza ni yitu vadimu ziku icho choka chisoka ni chikumalaka apataiti esawa sapu tuchili na ako ansa Nego uli msajja chi uli na abana munana notamanya na kumanya nti omukyala kuidi bamugulira abaya nojja yakatambala omuddamuki kati oluka kano omulabiriza bulabiriza nessa siryo limu oba ntegerekisi kati ya obisimire batekyakola chi nga wajera bidedda ne aba kyala abedda bonna beteekateeka nganga n'abami beteekateeka ne baleeta bisimillah kubanga balimanyi bali ku ibada nife tusooka kulwana osaba haki olinga saba omulimu mu KCCA mala kwebuzaako ovaawo naye eddala kati bisimillah eba yabuze dda kale mbadde mbagamba nti mubimu ebituyambako okubeera ne maani ki obuteerabira ki bisimillah ekirala baganda bange tweteeketeeke nga tugenda okwebaka enneeteekateeka y'obusiraamu funa kuwuzu genda onaabe sooka mu kiyigo omuntu ng'ogenda kubeera ne munne ekikugaana okunaaba kiki kukwetala kuno kwe tuliko mu kibuga amakuba agajjudde enfuufu bukya bwakedde enfuufu fenne tulimu n'ojja n'ogwa ku mwana wa munno n'entuuyo zeezo genda onaabe funa wuzu saala yowitiri sooka otendereze ku Allah otule ku buli oleeta azikaali azikaali ezo zinywa ez'omuki omutima oleete bisimillah nitugenda bugenzi fa Yino simbalu. Nje uli dekadodi. Noduka. Yino program nene. Yino department. Ye imiriza o mchala. No kuwe chitiwa. Na kubira saluti. Muloza saluti. Mazi kubira walibo kawa vera maje. Yerewe vate wakubira anga kusaluti makagu. Olabi. Maino kukubira kusaluti. Era bulola bango omukyala wabadde naye nakeera ku makya n'ategeka bulungi ekyenkya atogenda nga tolidde togenda nga tonyodde kyayi omanya wakoze ebyamakulu naye bwakuleka oba ogenda tonywedde omanya wakoze manyanga vulongoto bakubira ku mizira ku saluti sigumu ebiri ha Oli w'amaanyi Gati mweteeketeeke munaabe funa wuzu nabbi bana yatuyigiriza funa wuzu ng'ogenda okwebaka bw'otagala te wuzu nfuna yaki ng'egenda kunzigwako kakati wulira funa wuzu olowooza nabbi okutuyigiriza twebake ne wuzu abatakimanyi nti etuggwako ebyo bireeta amaanyi n'okubeera ng'olina energy mu mubiri nenoveri ne kala baliyita ki kala ki kalume kalalume tonaabye wabula weyogize mu ssuuka za munno oluusi azaaza akwetegekedde yawuza nze nazigula akati weebaka buli weekyusa odda nazo buli wegira bwati
odda nazo olwentu yo zikwata gamu nodda nazo mani munabe mufune energy nambi okuleta bismillah tasmiya ogenda okusinkana omuntu kikulu ntegerekisi ekirala tulongoose ebintu byetulya nabyo kikulu bintu byetukola ki bitulya bikakulya buli kyosanze bikatuli ku mulembe mu abali enkoko ez'ennaku omunaana enkoko ya kikaki ey'ennaku omunaana ereeta kiriisa ki mu mubiri tujja kuba okutwonoona obwonoonyi kutuna fiya tubeera ng'ebikoko ebizungu ojagaana bujaganyi sanga n'abavubuka abamu mbu balina nyaasi gwalina nyaasi gwolina omulimu gwe ng'oli muvubuka mulinga bakazi babasala kati n'enjala osanga omuvubuka ali mu kibuga bamukuuta ekigere kalimu mulina mulimu kyawaka yoma nga tunafua nga batunafia kale tubadde tuli ku maanyi ag'essente n'amaanyi agaki ag'omubiri musajja bwatyo bw'alina okweyisa ensonga endala ey'okusatu okukuuma ebyama wakati w'abakyala bo tofuuka omuntu asaasaanya ebyama bya mukyala we eri omukyala omuki omulala mulimu abantu simanyi oba tubeerako ddogo oba majinni waliwo omusajja omu yafa emabega kaawo ng'alina abakyala babiri naye ng'omu yamutalaka nga tamanyi kubanga yazira okugendayo ewuwe n'awandiika ttalaka n'agirekera mujja w'ono kati tutuuka okugaba emmaali y'omufu omukyala mujjawa agamba munne gwe toli mufumbo haaji yali yakuta dda nga n'ettalaka ye yagirina mutegedde kyentegeeza kakati obeera otya bw'otyo ebyama by'omukyala ono n'obitegeeza omukyala omulala oba onafuyizza munno muleke kunafuya bakyala bammwe eri bakyala bammwe balala oyo naali bw'ati talina kyasobola tamanyi kufumba enewo gye empombebwa emmere tonafuya munno eri munno ajja mumujereka amulabe nga talina makulu buli olaba omukyala ng'aleeta emboozi enafuya munne giggale ng'esobola kuwuliriza naye ffe abasinga okwata ebyama bya mukyala wo n'obinyumiza mujja we yenna n'amulaba bw'ati mukuume ebyama bw'oba oli wano ng'olina abakyala asukka ku omu nga tosobola okukuuma byama by'abakyala bo mu bannaabo b'olina wali obulamu wali okola ki weetaaga kubuulirirwa yoze aba mwetaagako mu counseling and guidance basooke bababuulire babatendeke musajja yeeyisa atya awaka musajja tasabukasabuka ne bw'oba owasize omukyala ng'alina ekizibu tokinyumiza eri munne kubanga ono munne gw'onyumiza lyessanyu lye ajja mumunafuya obulamu wallahi ne bw'oliba toli ku nsi batudde oluusi bagabana maali babategeeza ebibadde ku mugenzi by'alese ng'oli akimukuba naye gw'olina makulu ki gakijjayo naye kati okwata otya ttalaka gy'owadde mukyalawo n'ogiteresa mujjawe nga mujjawe yagirina bimukwatirako wa kubanga bannammwe abamu oluusi muyinza obateeka mu buzibu omukyala oyo ne bamukola ekizibu naye nga kivudde ku ggwe olw'obunafu bw'entegeera bwe tuba tuwasiza omukyala asukka kwomu tukuuma ebiki ebyama bye tusanze mu bakyala baffa buli omu alina embeera zize bonna tebenkana abakyala tebagezanga ne bakulimba mbu abakyala kyekimu aa si kyekimu mwemukimanyi nti kyekimu si kyekimu omucyere mugulaba n'akawunga byebimu kubanga n'omucyere gulimu ebika hata ne basimaati ono atuwoomera alimu ebiki ebika
simanyi mulimu sana, simanyi ani SW, mulimu Mahmudu, mulimu chichi, naye nga bonna muki mucyere, naye bw'otagamba nti mulimu kitalo balaafu uno ha bw'otagamba nti bonna muki mulimu types, n'abakyala bwe baba era n'abaami bwe tuba eri abakyala bwe tulooza nti naye tuli mu bika bya mucyere nawe olimu ebika by'omucyere nga bwakulaba leero zze mu fomu ya basmat ng'ate jjo wabadde mu fomu ya kitalo ya kaiso arumiro w'amayinja laga agayamurumu agawulire ejjinja n'atagenda mu maaso nabo webali gye tuli kati tokwata byama n'otandika obinyumiza munne nga bwali kino oli bwali kiri nawasa naye toyogera ku mukyala wo olw'okusiimisa ono eyo nsobi abakisajja tugikola tuyige okuuma ebiki omukyala omulage munno nti bw'aleeta emboozi ekwatagana ku mukyala munne tomuwa budde era eyo emboozi giggalewo togiwuliriza olowooza asobola omwogerako ebirungi amukwanire nti nga waleeta ekimyula aji nkwebaza okunzizaako ekimyula era ne bwakikugamba bwotyo olabira ddala ng'akukola ki akukudaalira oyo akusiimirako akuyita ati mwannyoko oba mwana wa ssengaawo era buli kiseera ajerega bujerezi kakazi muukiike wanzizaako ali manyi ojja nakuwasa olwo alabira ddala tewawasa kumba ate wakola ki wawasa ati muyige okuuma ebyama tegerekisi nsonga endala nga mmaliriza enneeyisa ey'omusajja bwe yeeyisa azizza ku mukyala kyenjagala okusembyayo ku nsonga eyo okuteekayo keya ey'enjawulo erya mukyala naddala omukyala buli w'omuzzaako muzza obwongo omukolera ebirungi aleme kwejjusa ensonga eno aleme kubeera nga gyakulembeza tugenda ne tuzza ku bakyala ne twerabira abakyala be tuzizzaako ne tutijjikana n'abaki n'abapya ng'omugole yaaliko ojula namuweeka ono tomuweekanga nako buliwozza ku mukyala ono gozizzaako ate fuba nnyo oleeta obukodyo bw'abadde tannaba kulaba kubanga omukwano tegulina fomula nti guweddeyo omukwano kazannyo k'abaana bato wiikulekula ebyakibebi wadde olina envi wadde oli dokita leka ga dokita nze bandaba batya mu kisenge temuliimu bwa dokita wo fuuka kibebi kola ebyekito bwe kiba ngaekimutengula kumukaabiramu ng'okaabamu ng'ekyo kijja mumukakasa nti omukola ki kumulage mugambe siisiitira ebigere musituleko mutwale mu kiyiga omunaaze musitule ng'amaze okunaaba kakati oyo gw'otasobola kusitula wawasa waki bano abantu naabayigiriza kutuuka ku ddaala gw'otasobola kusitula oba wawasa waki ate nze manzi gyammu kusitulire omuntu alya kyakola ki kyasobola gw'otasobola kusitula oba wawasa waki batugamba batya abaganda nti eki enjovu tekola ki teremererwa masanda gaayo mukazi w'omusitu oluwaali lwala sheekh ekiro singa omukyala sheekh owasiza namba bbiri oba namba emu oyo gwotendereza nti simusobola singa akulwalako ekiro nga yeetaaga kusitula la kaddara llah allah aleme kiggerera agudde mu kiyigo mulimu babiri ogenda kukola otya mutegeera ebigambo byembagamba mmwe ogenda kukola otya ogenda kukuba nduulu bajje bamukusitulire
Situla mchalo. Situlemu. Ategwe tokiriza anga kusitulemu. Yes. Kubanga kana kusitula mbwati. Na chimanyanti hakusobola. Ajo kukuba. Akasuka ni mudinisi. Gwe gobo usitula. So siye kusitula mtu. Echotomu kiriza. Mula gendu uzito wanyu. Njidata kusobola. Nibu unu mula gendu uwewuka. Ajo kuwe ula. Aliku isa mudinisi olingyo meza. Allahu akbar. Amusoma guno nadiro kumaliriza kubanga. Mukitegedde ekyo. Musitulemu. Kuba guwo. Omukyala okola bya kito. Olowooza baagala byenkana ki? Ne Sheikhu lyawo tunabanga na mukyala. Nabbi anaba chala bi nabbi atusinga nabbi wa Allah kibwako bubaka ne Qur'an. Yendo usome hadith. Anaba ni maimuna, maimuna anyumia. Kuna nagtasil maa rasulillah fi ina'in wahid. Tu anaba angani nabbi mchombo chimu. In same basin. Wajira wati bibatu bya mazingo ni wajira kumune. Nabbi. Obula mbuguruku ulichi amani wu muzikiti. Olaba mboline chitigwa chinene. Chikugano kunaba. Mboli kansala ero situ. Eh, tuyagala kuchinywa irako. Diane mchala wa msowani echi. Kati mwabata nafuna bana, mulinda chukulia na mchala. Tuchitu nyura kuchukupo mchala wa chanyo redeko. Mugabe chino chenjagala, uonyo redeko wenjagala. Oja kulaba ngu mchala ugeno muangule biro ozo. Ngani buwaba atambula buwati. Gwani yedi nyari. Ngani buwaba atambula buwati. Alaba gwe. Sezova. Ngogu gwa alaba. Mubuli angu. Nibu watu nula kubikopo vya agenda ukoza akulaba. Kwa wachinyo eredeko. Buwa agenda mchigo. Kwa musituda. Kulengera. Feba tulengera di. Alengera mugonga wa mukuba. Age chisirani echo. Mubufumbo bujja kutulema lwa kwega kwete kamu kwegulumiza buze nkulira boda boda yao kwa lidina boje kulira ne kibachi ne chikugano buzanya ne mchala wo no tanaba naye naba kuna ye musale kunjala nimule mubaleke obusajja buno obubazira ate no basale njala. Goroza chicha anyumirwa mukasajja ako musalenjera anyumirwa ki kumunyonyogera kati olina cho munyonyogera bwo nga goli halali jali tuganyo kole ebintu atabala babikola heri bachala baf gubo musalenjera bwe jwa kusala degerix atetu mulaga anti akuze lomgo okuze aa chumchala chimuisa bubi chovola bachibale tira nukusala kumiaka batono nyabo gire miaka mitufu chovola virabo muita baby wadali munkaga munana mge baby niyo mge wakadi yukuze ula batu gamba bosoma hili munafsi batu gamba mchala ne woboli no mchala wa soka toga ndi mchala wangu mkuru. Ogamba mchala wange asoka nambe imu. Na hiyo uroga umukuru. Onono mchala wange umukuru. Muliache uli na bulala. Na hiyo uroga namba. Bacha agarecho. Oli nyumizo. Kale, eneisa yu msajja. Aziza kumuchala. Olino kubanga, olinakea efayo. Mnyo kulabidira guziza ko mubude bude musembeze tegerekse tumule kulira anyize asimanye bubalize obujja watevu babujja obabuba gwe muhando linge brunji tumusulirira wakuba mulimu abachala kino mukiwulirize mulimu abachala
ng'enneeyisa yaabwe eri abaami mbi ng'omulina bwogu naye ng'enneeyisa ye gyakutriitingamu mbi nnyo ng'alinga akulira poliisi e Nalufenya mu kkuto kyalinga oyo alina eddagala eri omuwalabu yalyogera yagamba nti adibu nisa binisa abakyala muba disciplining ne bakyala bannaabwe makulu muzzeeko oyo eddagala liri mukyala mulala oyo aterera mu layini bwagu ne bw'aba aganye kuzaala sijja kuzaalira oyo omu akumala ababiri bakumala oyo mu addabe na mukyala ajja kuzaala yekka nga tomutute na mu ddwaliro muwala bwe yogera akagambako adibu nisa binisa abakyala muba disciplining ne bakyala balala naddala ng'omuzizzaako eno eggaali y'omugermani ha agitunulako bwali n'agaba kineke n'agaba basi oyo omutadde mu ki kuba mulimu abakyala nga bazibu akutokyalinga n'akubuzaako emirembe tayagala bagenyi gwe takulaba wo akujerega naye bw'omuzzaako mukyala munne n'ateera mu streamline omuwala bwe yagambira nti adibu nisa binisa ogwo ye mbooko ekyasinze okuba abakyala paka lwayingira kabuli nga takyerabidde oba nakukola ki ne bwomubako omukyala omulala nga omaze naye emyaka asatu ayita batabani be naagala kitamu ayagala kunzita nyolooza aba agamba nti wakutte jambiya olwokuba wakoze eki omuzizza eyo emboko ekyasinza okubayitako ku buntu obwo ye mboko ya bucyafu eyo kabisa tasobola gyerabira paka lwayingira kabuli taata wamwe ajja kunzita abaana bamubuuza teyakoze eki teyawasize omugole ntegerekisi kale njagala kumaliriza n'ebyama asirru byama ki ebiri mu kuzza ku bakyala kubanga mu kuzza ku bakyala mulimu ekyama ekisookera ddala ekyama ekirimu ly'essanyu Allah lye yateeka mu bantu abo mulimu essanyu buli omuli muwunza bubwe waluwaayi w'endusu ng'alituuseeko waluwa aleekaana bamala mukwa batoko mulimu essanyu bantu abo basanyusa naddala nga mungu akuwadde omukyala akusanyusa yinza okukusanyusa obulamu n'owulira nga butuuse balimu eki essanyu ekyama ekirala ekirimu alikitiswadiya financially allah agaziya si ato risk allah wakuwafaka naddala ng'owasiza mu busiraamu obutuufu nga n'ekigenderwa kyo kya busiraamu allah agaziya ebyenfuna laba woleeta haqi obadde osula nansana n'oleeta haqi ey'okubiri ng'olina okusulako ekyanja walisizeeyo ddi ng'olina omu osulirayo bwereere laba woogaziwa njagala kuzimbira mukyala wange ndejje njagala kati kuzimbira mukyala wange kyebando allah agaziya naddala ng'owasiza ng'olina ebigendererwa eby'eddiini amakulu okuwasa kugaziya ebyaki ebyenfuna kyenabagamba luli nti buli wobeera n'omukyalo omu ofunda entegeera obwongo waliwo diraasa ugiriyat fi britania research ekyali mpya yakolebwa e London nti okuwasa omukyalo asukka kwomu ziyadatun fil umuri kyongeza ne ku buwangaazi ne babuwa percentage
12 chongere ebitundu 12 kukuwangala ko ku dunia abo bazungu dirase yo ndirina wano research eri complete chokuongera ku mukyala asukka kuomu chongeza ku buwangazi ebitundu 12 ku 10 lwaki olw'ensonga ze baawa naye muzo gy'emirembe omuntu gy'afuna omu ono akukanda n'akutulugunya ntegerekisi akuleetera okukusazisa obuwangaazi n'obulamu bwo kubanga omukyala owookubiri buli w'obeera naye ntegerekisi emisuwa gino gita n'ebirwadde lwadde eby'omubiri bita nga bw'olaba bbaatule buli w'ogenda eri okyajinga mwekibabuza omuliro kintu aki ekyo kyennyini buli w'ogenda eri okyajinga odda omuliro kweguli ku bikondo ekibuzizza omuliro gwammwe ku bikondo kyekyo temukyajinga omala omwezi munnange ayaganye olwo ne gubula naye ebikondo byano bisobola okugaana n'ebyennansana ne bigaana olaba wookyajinga nodda olinga kabiriiti sekanyo nayo ojja kuwulira ntegerekisi kati sibawaga buwazi ali enjagala muwasi nga mulina obuvunanyizibwa naye nze mbabuulira risaaki eno gyekoma atuukiridde alina ebisaaniza ebiwasa amanyi ebibala byakola ki byafuna kubanga abantu mubagenda ne babatiisatiisa oyo seeka abawaga nze nnassa kulaani nze nsinga kulaani obukulu uyu seeka nanti ayagala nnyo abakazi ewamwe naakawasayo bameka bannyoko naakawasa bameka kuyogera neyogezayogeza ebintu nze nsomesa bantu kutegeera busiraamu kati ayanjibuuke nnyonoona abaami bamwe nze naboonoona boonoona ategeera oba atategeera zingamba wasa buno bwe bukwakulizo abulina atuukiridde akole ki ekikulu ekiseeka ayagala nnyo abakazi ewamwe naakawasayo emirundi emeka wakwankata ne bannyoko bameka zayagala ennyo abakazi oba naakalemererwa bameka bempasiza nti yawasa oli nadduka n'awasa oli nadduka mukazi wange gwe nasookerako n'okuwasa nga nkyasoma ndi mwana muto mulina tanobanga nakunoba gyali ewange tulina abaana mukaaga akati ngaogandi njagala nnyo abakazi gwomanyi we nawasiza emyaka gye nalinina n'ali kuumya omuntu oyo omwana omuto nga nange ndi muto ne tutuuka wano nina obuvunanyizibwa manyi allah kyayagala manyi nekyatakola ki ekyatayagala niwagenda oyo ekikulu w'abakazi naye ekibuuzo okubuuza ewammwe mu famire naakasabayo bameka nzayagala ennyo ntegerekisi kati ekyama ekirimu ekyo okuwasa kwongera ku buwangaazi bw'omuntu eno diraasa aba britania bwe baagikola nebalaga ne percentage kubanga ebirwadde biwona nawulireko ne dokita Adam Ssengera wano ng'akibagamba ti omuntu okuwona bino nakanyama simanyaani wasa wakumeka wakubiri ne dokita Usama yakibagamba yes abo bonna badokita naye nze gwe muyiikiriza nze gwe mugira olw'okuba mbaddiŋŋana nze nja kubaddiŋŋana paka abantu bave mu bwenzi abaana baffe abali ku nzija bafune essanyu mwetemumanyi baana abo baagala bufumbo ngeri ki gye bawuliramu naye ono ali mu bufumbo yalowooza ensi yonna eri mu ki olwa batalina sheefu omwana omulungi alina ne ssente alina n'omulimu anoonya omusajja amubuze n'atuuka n'okugenda ku umura ng'ekimututte papasi
kusaba Allah kumuwa msajja ninga wallahi amunonya tamulaba mu society mulimu abachala bebawadde talaka ruwimpisa za buyimbinga abasajja babata bali yao abani agendo bayamba mu society mulimu abachala banamwandu tibayagala bababa abwe bafa engerageranya yaffe y'abasajja tufa mangu okusinga ku bakyala olw'emirimu gye tukola Allah atutwala mangu abakyala ne basigalawo nga bannamwandu abaani agenda obayamba okubalabirira kati obwetaavu bw'okuwasa weebuli wabula tugambe bugambi bantu batuukirize ebisaanizo bawasaba ki abantu abo abakyala abamu beegomba abasajja bajjeko mu baana baabwe boogereko eri abaana omwana ono afuna eddoboozi ly'abaki ly'omusajja naye nga bambi bbaawe yafa namwandu era mbakubiriza bannamwandu tembagayalirira bawasi bwoba otabika ku haki nga Allah yakuwa okutabika ajuwange tabika munnamwandu kitegete eyo benzi gyovuga namwandu ng'ali maaso tudde wano ogenda nansa na kwebaka namwandu mubayambeko oba oyambye namwandu oyambye n'abaana bamuli olaba ojjo basomesa nabaga nti nabbi yawasa abakyala muyimba kyala basukka mbana baali bannamwandu baba wasanga nga balina ekigendererwa bakume kumu omukyala ono n'abaana bano okulabirira omukyala tegerekisi naye mmwe oba bagamba bannamwandu musuubira oba babagamba ki mulimu okuyamba n'omutwala ng'ogenze mumuyamba ave mu nnaku eri ey'okubeera buli kiseera yejjusa asenga omusajja wange waali okuba wasaabo ng'ekigenderwa kyo niya nnungi Allah gaziyiriza n'akuteera mu baraka olw'empeerezi balimu naye ate mmwe mwagala kuwasaba n'abafiiriddwa abasajja nga babadde bagagga mbodde mu bintu byotakoze ow'omunaku temwagala oga nti gundi yafiiriddwa omukyala bambi ng'alabye naye owulira nti waliwo namwandu w'omugagga eyakafa oli agasseeko ntera yakabega waliwo yantuma ku bannamwandu awo nanga aseeka nawulidde gundi yafudde naye namwandu yiddayo bwe ggwako kimanyi seeka bajja kutuukirira onteekayo era owe namanya nti ekigenderwa kye kubba namwandu oli saamwogerako oyaba mubbi nanti abajja kukukosa agende mu bintu by'abaana ababbe akuunoone ntegerekisi tubeere n'ekigenderwa nga kya busiraamu kigenderwa ki ekiri emabega ekiri behind naye mmwe mugendayo na mission ya byanfuna genda n'ekigenderwa nga kya ddiini bisigadde Allah abireetera mu ddiini olabira awo omukyala amaze okulaba oli muntu mulamu oli wampisa olusinga ajjayo ebyamabi si bwe kiri naye gwoba ogenda n'amaddu ga kubba tojja kufuna bajja kukulaba mangu ate bakugobe tegere kisa kirala bannamwandu ng'abo bw'aba ye akusonzeemu olugalo n'agaseeka waliwo omusajja awo bwe ndi bw'omuŋŋambira wampoowa sirina muki oyo nno aba akukoze eki akusiimye tegere kisa bw'aba akugambyeko teweekandagga ago gaba maalo kkiriza oba olina ebisaanizo omuwowe tegerekisi omukyala bw'aba akwegambidde ng'akulabyemu ekyama togira ayi bakazi b'ennaku zino aneegambira atya talina nsonyi nebba tannaweza mwaka mutaka ani agaa nti amala kuweza mwaka mutaka akugaba maalo emyezi ena n'ennaku mmeka kumi shariyange emuta amaze okukungubagira bba
bwaba akulabye mu ekyama nga gwona obudaabuda abaana abo bamulekwa akulaba ojja bayigiriza eddiini obayigirize ne Kulaani tuula kajjala mukusinu tereera ntegerekisi omubudeebudi naye muolugira aneegambira atya kati oba tonnamugamba ye lwaki takugamba lwobadde olinda ki bintu ebimu mubikola nga mubikolera bweru wa buki wa busiraamu obudde bugenzeeko kale ebyama ebiri mu kuwasa abakyala abo waliwo okukendeeza ku avereji ey'abannamwandu waliwo okutereeza ku avereji ey'abakyala ntera kukozesa erinnya abaazirwanako lwakuba tebalyagala naye nga mba si bavuma kuba mu buli ntalo mbeeramu abaazirwanako n'abaawummula n'abakyaliyo naye mba sijerega naye ŋŋamba abakyala abaaliko mu marriage ne bakola ki ne bavaayo bangi abamu baagamba mbu ba single mother naye nga bayita mu buzibu ng'obulamu bukaluba wallahi obulamu bw'ensi eno bwetaagako behind omusajja ne bw'onoobeera ne ssente omukyala yeetaaganga emabega ewaliyo omusajja amusupporting wadde omukyala amusinga ssente naye nga waliyo omusajja gwaggulira gwajjulira emmere gwagaba mugende mukuliseeyo taata wamu ali mu nnyumba awulira eddoboozi ery'omusajja obulamu bw'omukyala bukyetaaga ekagambo nakoowa abasajja omusajja gwe nasookako yantamya abasajja nodda ku bakazi banno enjogera si ntuufu basajja bonna si kyekimu mulimu abasajja balamu bali hambo ng'ono asirikiridde tegerekisi akati beta ate naffe tulinamu basemwandu sibwe kiri sheikh tulina wano omwana waffe muto saagala nakusitusa kuba ennaku enzita yakafiirwa mukyala etwakamuwa mukyala mukyala wenze namutikkira wali ku madiina omwaka oguwedde matikira ag'abaana bathanayo allah namugezesa mulamanzaani eno allah namutwala twamusaalira wano ku masijidi ali wano boy child ali munnaku mukyala oyo yamufuddeko arusa namulekera omwana wa myezi mwenda yes myezi mwenda naye nga mwana muto kuba mukyala we zenaakamutikkira wano ku madiina kati muli n'abavubuka bambi ng'ennaku anoonya omu anaatebenkeza omutima gwe ate atajja mujjusa kumujjukiza mukyala kuba yaŋŋaa mukyala wange tubadde tutegeeragana maga amaga gwenyinza okuzzaawo ne muga ogira olinnya ku kigere oyinza opakuka ate n'ogwa ku ngo erina n'abaana ekutaagulataagula ekuyise we neekwagula tewejjusa newejjusa n'okaaba ogwokuna kuba ezo zo gyeziri nga ngozi ennyini yaliwo kutokyalinga basajja muwasaba oti bakkubira essimu ono gwe walese wano ng'aleese fuso atikka genda okudduka ng'agenze n'ebintu byonna abo temetero balaba bangi bano y'obufumbo bw'ennaku zino weetegereza omuntu gw'ogenda okuwasa weetegereza omuntu gw'ogenda okufumbirwa abasajja n'abakyala ffenna tetuli balungi ge mazima lwakuba abakyala bakizza ku basajja naye ffenna abasajja n'abakyala abasinga tetuli balungi nabadde ne keesi awo yantabudde musajja yawasa omwana muwala musomi amuweeredde ku yunivasite abawadde ente n'embuzi ne baawukana nanga embuzi zange n'ente nzaagala balina ozimba tuleeta omukyala agira embuzi ze gyeziri n'ente azikime
irandoza ku kulwo kuna ruli oluwedde yazikimye nene bunyo omuntu gyakala okukwasa embuzi nente n'okuliika nazo bicu bye waleeta n'obyeba wa temusobola kusonyiwako busungu ki obusheekhe omukazi gwozaddemu n'omwana n'okimaya ente n'embuzi mumwiramu n'omwana musonyiweeko wala tansau lfadula bainakum temwerabiranga bulungi bubadde wakati wammwe mulekere embuzi n'ente mungu kale bw'aba akuli azamanyiza allah alikola ki alimusasula naye omunaga nzaagala era twawandiika ekiwandiiko nti webamuwa embuzi ze nente akati weyazituuseeko nanga seeka nga bampaamu buto nemugaa nti musiraamu bakuwa ekiriwo nento zikula wallahi ka video kalina wano nemugaa nento zikola ki nemugaa baleke baleke yawaayo nkulu kakati waliwo ebintu ebituswaza nyeffe engeri gye tuli bambi bannamateeka ogoberera amaki amateeka n'obwaa busiraamu kyebuga naye bw'oba osonyiye sonyiwa mukazi omuzaddemu n'omwana ebyo bye tukola ebyo bimulaba bye twekolaakola ebyo fujjofujjo bituleetera n'abantu eri gye tuzadde abaana okukyawa baki abaana baffe olinaga kagende n'eri kitaawe waako yakimawa n'ente naye nga mwana wo bani okusonyiwa nakyo kya mubuntu ze mbeewuunya bukalu noga enaanaasi zange ze nabawa nzaagala nagula n'engoye zange nenzireeta wano bazimpe kaye omuwala naye naakola ate ekitaliiyo n'agamba seeka najja n'ekitanda kyange n'omufaliso nabyo abimpe abo nno benjogerako basomi abatali basomi bano abaffe b'eddiini y'ekisiraamu neŋŋamba basomi bino ebyasacula ogyeko eddiini ey'obusiraamu niki entegeeza basiraamu naye basomi bino ebyaki ebyedduniya kati waliwo ebintu byetteekeddwa okwesonyiwa niwe okyesonyiwa n'ogaa nti ekyo nkitadde lillah temusoma mmwe ebyafaayo by'omusajja oli yali omusosodooti kyafaayo kigamba ki kya musosodooti kyaki naye kale omusajja yagenda n'akola nga mupakasi sente ze oli n'azigulamu ki embuzi nezikola ki izaaleza n'azireka n'amunoonya yekka nawe allah asobola okuddizaamu oluvannyuma kino okireka ensi tekola ki wano osobola okufiirwa ku dduniya naye ng'ate ku akhira tokoze eki tofiiriddwa kati ebintu ebimu naddala biri nnyo mufe abasiraamu tubigira nnyo ne tubitwala ku levu endala n'obanja embuzi n'obanja kino n'obanja kiri mbyagala kakati ate mungu yatugezesa n'essimu zino oluvaamu nga bakukwata katambi ng'osika embuzi n'ente nga bakateekayo ng'amawulire gakola ki kale olwaleero inshaallah nkomyawo maliriza ebigambo byange nga mbajjukiza nti tugula nkowetu limbo y'obusiraamu ey'okubiri nkoowe wanu yajjula mbakubiriza abalina essente n'obusobozi muyambe ku mulimu ogwo kubanga gujja kugasa abasiraamu era gujja tugasa ng'eri bwetugasizza era bweri ey'omugaso aweebase enkuyanja y'abasiraamu nga n'abamu bamasheekhe mulaba puroguraamu eyo nga bazze ku mizikiti oba weya ku rediyo muyambeeko ku nkoowe tu tugisapootinge egguke ate tubabulire puroguraamu endala ezijja okukola ki ezijja okuddawo kubanga byonna tukola allah atusiime asiime n'abasiraamu n'okuyambako ku basiraamu baffe abalala
kubanga tetumanyi wama tadiri nafsi bi ayi arud tamutu, tumanyi olifira Bungereza oba olibozze kuno muholide musama. Kale tubeerenga ensonga eyo tugisapootinga. Ensonga endala gyensembyayo be bantu abafubutuka mu nsi eyo ebweru ne bajja kuno ne bawowa abaana ekiseera ekigere ne babaleka ne bazannyira ku baana baffe kazi ne bamuleka wano ng'akaaba. Ekyo bannange baganda bange abasiraamu mukyejjemu, abaana balina wano ekifaananyi kibi ku bantu abava eyo simanyi mu diaspora, bajja wano ne bawuwa. Ani namwe muli bazadde? Mujja wano ne muwuwa abaana ne mubaleka ne mutaddayo kumanya ne muba bulookinga ne basigala mizigo ne basigala otayo. Kijjukire nti muli bazadde, namwe mulina bannyinammwe naye abakyala babakompulayiningako olw'omuzogo ogususse. Banaye abaana abawala muleme kubeera nnyo surprised olw'okuba omusajja azze musama alina ssente weebweru, osuubira mbu w'anaakuwa agenda kukukolera ku mpapula akuteeke ku mpapula ogende, kumbe ye ayagala kumala kyetaago kya holiday akulekawo lusa akulese n'olubuto. Muntu musooke mwetegereze, bakuzaala wa? Ani akuzaala? Muntu ki ow'obuvunaanyizibwa akumanyi? Naye gwe omusajja n'akuwa nga takulaze na bantu ba famire ye, osuubira kiki ekigenda okuddirira afuta? Tugenda ne tubeera nnyo surprised olw'okuba azze okumpowa weebweru alina ssente, naye ng'ogenda kuddayo kukola ki? Kukaaba. Tuleme nnyo kusamaalirira marriage yeetaaga genda mpola naye nga sooka weetegereza okole research omuntu ono y'ani. Ntegerekese bigambo ebyo munaabitwala nga bikulu, sirina gwe nninyiridde eddembe lye wabula ndi ku ddembe lya ddiini ya buki. Gw'oba omanyi okikola weddeko, gw'atakikola weebaze Katonda. Naye abantu bazze wano ne bawowa abaana misango mingi ne babalekaawo. Buli nasula mu woteeri, nasula mu woteeri mpaka lwaddayo kyala n'amuleka mu bbanga, afunye n'olubuto amulese awo n'amubulooking. Ate atya mukyala wo weeri gyali mu diaspora okutegeera n'amala emyaka 9 nga tazze, bw'aba amuwuliza naamuga ngenda kumala emyaka 10. Bw'oba osobola okugumiikiriza gumiikiriza, bw'oba osobola okunninda after 10 years I'm coming back. Oyo gw'oteresaawo kiki? Otereka ki? Kujjako okujoga abaana baffe nemubafuula ekintu ekya wansi. So ensonga eyo ekontana n'obusiraamu ge mazima, tujyejjemu. Bw'oba owowa n'ebigendererwa ebyobuki ate beera open. Tegerekisi kale sijja kususaawo bigambo byange, saba Allah subhanahu wa ta'ala atusinkanye omurundi ogujja atugase n'ebigambo byetuwulidde tubijjemu ebyokuyiga, ebitaliimu kyakuyiga bindekere kubanga byange ng'omuntu ate era tubivuunula kususanga bwe mbyogedde. Nze mbivunaanwako, enzivuunula sijikuvunaanako. Naye bye njogedde nze mbikola ki? Naye sikuvunaana, nzivuunula gy'oba obivuunuddemu. Naye nsaba Allah atukuume, atuwe okulongoosa. Subhanaka Allahumma wabihamdika ashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Omulembe gwe tulimu wetaaga omwana ng'alina eddiini wamu n'empisa kale nno.
kinene ku biseera by'ebyomu maaso Salfa Islamic Day and Boarding Primary School gye ligenda okumuwa omusingi omuggumivu. Somero lya Dene Boarding bawala n'abalenzi liri ku musingi gwa Busiraamu so nga n'abenzikiriza endala baanirizibwa. Tusomesa theology ne secular eby'emikono okutumbula ebitone kw'ossa okukwasisa abaana Qur'ani ku mwoyo. Kati jangu weerolere ku ssomero amakula, endabirira y'abaana ennungi, ebisulo ebiteeketeeke, security gguluggulu, compound nga z'obulungi, kirasirumu z'enjoyote, omuzikiti gaggadde kw'ossa emmotoka ezitambuza abaana. Tusangibwa mpigi Boza, few kilometers mpigi Butambala Highway. Jangu owandise omwana wo oba otukubire ku ssimu zaffe zino wammanga 0703 734 64. Abo boyogera butereevu ne direkita waffe Sheikh Salim Bosa, obayita ku 0782 970 84 0703 633 Salfa Islamic Day and Boarding Primary School mpigi Boza, ewa Allah gye tusooka okukkiriza kwaffe. Omulembe gwe tulimu.